ndi wano okwebaza buli muntu yenna amanyi kye bayita obulumi bw'omukyala. Nebaza buli muntu yenna eyali agenzeeko ebweru n'atuukayo ng'ekimututte si kyakoze oba nga si kyasanze. Ffe tetwagenda kweyagala, tetwagenda kufumbirwa, tetwagenda kulambula. Wabula batabani bammwe ne bannyinammwe be bamu ku batutuusa ku mbeera eno gye tusanze n'okuba nga tuli wano. So okukwata nze okunteeka mu kasenge ak'enjawulo, okumbuuza ebibuuzo eby'enjawulo n'okunkangakanga, taata wange okola nsobi. Ekituufu okimanyi ky'osobola okukola, oli waddembo kisigaza n'otakyogera. Leka abasobola okuyamba omukyala omulala atasobola kubanga nze, atasobola kufuna mukisa nga nze gwe nfunye, ate yafuna ekyansi emu. Bano abantu tetwabeegayirira wabula baalaba embeera gye batusangamu mwalwasanyu, embeera gye batusangamu kwa wiiru, nga tetusobola yadde okweyamba. Gwe tosobola kozesa paadi emu kumala mwezi mulamba, tosobola kwambala mpale emu kumala myezi ebiri. Bwe bulumi bwe twajjamu wabula tebaatukaka kujja wabula twalindibwa. So ngenda kwebaza abantu bonna. Omwami ono gyawula ensonyi nga bw'abamenyi abamu tetubamanyi, naye ngenda kwebaza Nuupu yonga gavumenti ya Nuupu. Ngenda kwebaza abakoordineeta bonna. Ngenda kwebaza abakyala n'abaami abali mu nsi z'ebweru. Ngenda kwebaza Akensuso omukyala ali mu gurupu ya Naaka Naaka wa Bobi. Sibamanyi banyabo mwenna naye mwebale kumanya nti omukyala asaanye ayambibwe. Okay, bwe twatuuse ku airport twazze bulungi nnyo ffenna nga bwe twabadde. Bannaffe abamu ne babagamba mugende sayidi eri, ne bagenda. Ffe twabadde eno nga tubalinze kubanga ffe twabadde n'ebitwogerako, ne tubalinda nga tulowooza ekintu kye bagenzeemu kiri nnomo, maybe babasindise ku woofiisi eddako. Twalinze almost 8 hours nga tetulaba bwe bavaayo. Nabadde first okugula airtime kuba nabadde mbalengera naye nga sisobola kuddayo mabega. Nengula airtime ng'essimu tebazikwata, nenkuba essimu nga tebazikwata. Ku airport yaffe tekuliiko wifi eri free. Twabadde first okugula airtime communicating ne bannaffe batubuulire kiki ekiganye lwaki tebajja. Twalinze ne tukoowa, enjala netuluma ne tugwamu amaanyi ne tusalawo tugende ewaffe. Naye nga tetuli bakkakkamu abantu kumi balamba nga tebalabikako. Ne tugamba ki ekituuseewo until mu gurupu ffe mwe tuli bwe baatugambye nti abantu bali kidnapped. Ne tubuuza ate muntu kyayinza okukidnappinga abantu abavudde ebweru ku muntu omulala eyaguze eya ticket. Nze simanyi n'obuyinza wa gy'obujja